ebeerawo naye ate engeri gye bamututtemu gye bamuyisizaamu teyabadde yavunaanyizibwa bamuvuze bubi ku kabanga ali ne bamusuulawo obusuuzi ng'alina n'omwana so tusalawo nti nga kampani okwongera okulaga abantu nti Maulana muntu avunaanyizibwa kubanga byakolera eggwanga bingi ebiri positive lwakuba nti esawa zino abantu tebaagala kubiraba ne tusalawo tujje tumukime okuva wano ku kkooti mu kitiibwa mu buvunaanyizibwa ensobi zaabaddewo naye ate bwe tudde emabega tulaba biki byatukoledde oba byakoledde eggwanga makampani ag'enjawulo mu Uganda muno bintu bingi ebitasobola kuvaawo kwe kusalawo okujja tumukime mu mbeera ey'obuvunaanyizibwa bweti mbeera kyobuvunaanyizibwa ekifaananyi ki kyamusiibye eri abantu nga mukimye omusibe abadde musibe naye kati tekyali musibe ekyabaddewo bino bya bintu bya buntu ate bwodda bw'ogenda ne weetegereza nga tetugulidde sayidi abadde atwala obuvunaanyizibwa bwe ng'omusajja lwakuba nti essaawa zino temwagala kutunuira ku sayidi eyo abadde atwala obuvunaanyizibwa bwe bigenze mu nnyo politics kwagala kusaanyaawo linnya lye ekitasoboka tujja kwongera kusitula erinnya lya Maulana lisigale nga liri waggulu talent tebasobola kujeebakira obuvunaanyizibwa abadde abukola era yasemba okuwaayo obuyambi mu December kimanyikiddwa kiri ku record omuntu ayinza kufeeringa mwaka mwezi gumu gwokka n'osalawo mu embarasinga bwoti mu bantu it is unfair so twagala tutekawo eno embeera kwagala kulaga abantu nti si bwe kiri nga bwe balowooza musajja wa buvunaanyizibwa era famire azirina azirabirira weewaawo omusajja mukoowu oluva wano tujja kgendako ku kyemisana asobole okuwummulamu ate Ne kupoyanya. No, we never seen it.